Abaana basena ku luzzi lwa nkoma beebakako bwe basose nayo era tubeera ku bwerinde abaana oggwamu. Tukubira gavumenti omulanga obeesobola otufunirayo ttanka etuyambe batuleetereyo ttanka sobola ofuna ku mazzi amayonjo. Amazzi ge tufumbako obuugi ge tukozesa okuyonja mu toyireeti enera amazzi ge tukozesa okufumbira abasomesa emmere. Amazzi ge tunywa makyafu ganywebwamu ente. Tugasena ku nkoma atira gatulwaza gatuzimbye embuto zigano makyafu atabana baganywa ngate bagafumbye negavirako kulwala endwadde typhoid diarrhea gatuzimbye embuto. Amazzi gatufuukidde ensonga obukyafu buli bubi nnyo. Tulwala embuto, tulwala endwadde ze tutategeera, tayifoodi. Tuli bubi nnyo amazzi, n'osindika omwana ku luzzi ajula kugwamu. Kati wuno ng'esenedde omukazi omukulu nzenna nandisindise obwana bujje bunsenere. Tuli bubi, bannange batukolere ku luzzi tufa. Kyokka ng'ekizibu kye tulina nti oluzzi lwa mukokwa, mukokwa ava eri. Ayika buyisi muno kyokka tawuni yonna kwesena abaana kubasena mu mbeera yonna netuvaamu okulwala typhoid tawedde wano abasawo batujjako setepiti livunyolwa typhoid naye nga typhoid ava ku mazzi ate ekirala abooza piki kwe booleza oluzzi kabula tuli mu bwerinde abaana baffe kubasena kyokka tuli mbeera liikirivu nnyo kubanga budde bonna bagwamu ekizibu kitulina ky'amaanyi nnyo ky'amaanyi ddala era situmanyi kituyinza kukola wabula tusasula obusasula naye nga tetuli bulungi. Tusaba buyambi eri gavumenti etuyambe okutuula ku luzzi olw'omulembe naye nga kati tetuli bulungi n'akamu. Era tuli mbweraliikirivu ekyeyanga bwe mukiraba kati lumaze okukalira kati embeera eyo nga bwe mugirabye. Ekisookera ddala amazzi makyafu. Amazzi gano amakyafu galwazizza abaana. Abaana omuwendo gw'abaana ogusoma buli nnaku gubeera gukyukakyuka. Olwaleero balwadde. Enkya balwadde, abazze olwaleero enkya tebadda, balwadde embuto. Essente nnyingi ez'abazadde bazitwala mu ddwaliro okujjanjaba abaana. Ekirala amazzi gano gakozesebwako abantu bangi. Abooza piki bawuleza kuno. Ebisolo bajja kuno. Ab'ekyalo nabo basena kuno. N'osanga ng'amazzi bwe butuuka obudde bw'ekyeya, amazzi gakola ki? Gakalira. Ne gafuuka makyafu. Kati ng'essomero tusanga obuzibu bunene. Nti abasomesa balina okuwerekera abaana abo bakima amazzi kubanga tetusobola kusindika abaana bokka ku luzzi nga bw'olulaba beebakako bwe basokima amazzi abaana abo tubeeraliikirira okukola ki okugwamu ate ekirala n'abasomesa bennyininnyini oba obudde genda werekera bano banone amazzi bakomewo ebyokusoma bikola ki bitataagana noweesanga ebyokusoma bikoze ki bikyankalanye amazzi ago ge mulaba oba olumu abaana batwebbako ne bagenda bokka kati nekituleetera okweraliikira nti tulina okubeezaawo omusomesa okulaba ng'abaana tebakola ki tebebagenda ku luzzi kati n'olaba ng'omusomesa oyo yalibadde asomesa kw'oba obudde ali ku luzzi akumye baana butakola ki butagenda eyo yonna yonna baana bakola ki bafiirwa okusoma tukubira gavumenti omulanga
bwechiba kisobose batuwe yo tanka kubanga somero liliko amabati tusobola okulembeka amazzi agamala abaana bone babanga bakozesa amazzi kibaki agenda kuluzi oba bwechiba kisobose tulinawo nayikondo naye yayononeka batuddabirize nayikondo eyo nayo tufune kumaki kumazzi amalungi kubanga gombutufu amazzi gana agoluzi mukokwa era tubanago mu budde bwankuba nga mukokwa lese enkuba bwekya ngoluzi lukolaki lukalira yenaye nasobola tuyamba okutuwa kutanka tweyanziza abasobola okuddabiriza nayikondo tweyanziza nnyo tweyanzege naye ng'embeera gye tulimu sinnungi. Ibubi Rakai kunsonga ya amazzi abantu batindiga engende mpanvu okufuna amazzi abantu basena amazzi mu bidiba ebikozesebwa ente amazzi machafu kyekireetedde abantu baffe okulwala olw'ensonga amazzi mabi nnyo government etuwa sente ntono nnyo ku district ya Rakai ekitasobozesa kitongole ky'ebyamazzi e Rakai okuddaabiriza boaholo enkadde n'okukola empya okusobola okufuna amazzi amalungi. N'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti etuyambe tuweereze ssente nga nnyingiko tusobole okubeera nti tuweereza bannansi amazzi amalungi. Ku lwange ngenda kulwana bwezzingirire okulaba nti abaana be butiti bafuna amazzi amayonjo basobole okuwona endwadde eziva ku bukyafu. Ngenda kutwala ensonga eno mu kanso mu disitulikiti ya Rakai ewakaawo wamu n'abe ekitongole ky'amazzi tusobole okuyamba abaana bano bawone ebirwadde ebiva ku mazzi amakyafu agali mu kitundu ekyo ge bakozesa tulabe nti bafuna amazzi amayonjo. Ekizibu ky'ebizimbe tebimala abaana bangi babula we batuula aye n'ebiriwo nabyetaaga okuddaabiriza kati nga wano waweekyo ebibaawo omukulu kye yagezaako n'atetenkanya naye nakyo kiri mu mbeera mbi ddala tekigendera ku mutindo gw'abaana okufuna ebyenjigiza ebirungi n'ekirala tulina toyireeti emu ku muwendo gw'essomero lyonna oguli wano abaana abawala mwe bagenda abalenzi mwe bagenda naffe abasomesa twesanga mwe tugenzi kati okubeera nga otukyeyalinga toyireeti emu eriko obuzigu obutaano akamu akabasomesa kandibadde ak'abaana abalema abasomesa ffe mwe tugenda kati abalenzi n'abawala bonna obasanga bagenze mu buzigu obuna obusikozeki obusigaddewo so ekyo kizibu nayo kyamaani.